Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti, YouTube channel yaffe? Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako. Olunaku olwaleero tunuulire ebyo ebyobulabe ebiri mu kusula mu kawale k'omunda. Abaami nammwe abakyala, njagale tulabe bibi ki by'ofuna ng'obadde osuze mu kawale ak'omunda. Akawale ako si kalungi kasulamu. Buli w'osula mu mpale y'omunda, ekyobulabe ky'ofuna, ofuna endwadde ez'enjawulo. N'olwekyo si kirungi kusula mu kawale k'omunda. Nsoose nammwe abakyala, biki by'ofuna ng'obadde okasuzeemu? Ekisookera ddala, jjukira nti empale eyo buli w'ogisulamu kiba kyangu okufuna endwadde ezo ezeefaananyizaamu nga kandida. Osobola okubeera ng'ovaamu ekisu ekitali kirungi wansi mu bukyala bwo. Ekirala, kisobola okuviiramu okufuna obulwadde obw'okubundula amazzi agatali malungi, amazzi agawunya, amazzi amakyafu, naye nga kivudde ku kawale ako k'osulamu. Ekirala, abalongo bo baba bajja kweveera. Buli w'osula mu kawale ako, abalongo baba bajja kweveera, bajja kukendeera mu bwangu. Nga bwe mukimanyi nti abalongo abo buli bafuna ekibeera kibanyigiriza obudde bwonna babeera bakendeera, wamu n'ettama nayo liba lijja kukendeera, oba obukyala bwo bwonna buba bujja kweveera butuuke essira bubeere nga bufaanagana ng'obw'omwana omuto, nga bwonna buzze kuli. N'olwekyo okusula mu mpale eyo si nnungi n'omulundi n'ogumu. Bw'oba wagisiibyemu emisana, ekiro sula nga tolina mpale. Nammwe abaami, naddala mmwe abazadde, mutunuulire abaana abo abalenzi abakula, abaana abo abato, temubasuza mu buwale obwo obw'omunda. Si bulungi. Omwana oyo omulenzi buli waasula mu kawale ako ak'omunda ke bayita kapaajama, kamunyweza, kamukwata obuntu bwe. Ky'oba olaba nti obuntu bwe bujja kugaana okukula obulungi. Abalala bukula bukyamye, naye nga kivudde ku kawale ako k'obeera oyambala buli kaseera. Kasobola okukyamya omusajjawo n'akula ng'akyamye sayidi endala, oba n'amutoniya ne kabeera nga sayizi ntono. Bw'abeera agenda kwebaka asulirewo, tasula mu kawale ako. Nga bwe mukimanyi nti obudde wano nga bukya, omwana oyo omulenzi akantu ke kalina okwereega. Kati wekeereega ne kasanga ng'okasibye, ng'okakwatidde ewantu wamu, ky'oba olaba nga kajja kulemala, kalemalire ewantu wamu sayidi emu. N'olwekyo abaana abo abalenzi abakula temuddamu kubasuza mu buwale obwo. Obuwale bwa bulabe nnyo nnyo nnyo, bukyamya obuntu obwo, bubufuulira ddala obulema, n'akula ng'akantu ke katunudde sayidi emu nga kaalemala. Mubeere nga mutunuulira nnyo ekintu ekyo. Okutwaliza ewamu, si kirungi kusula mu mpale y'omunda. Bwe kityo bwe kiri. Kambwe WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0777 8734 01. Yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti, YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.